Njagala okulamusa n'okwebaza omwami Yiga director ku Facom. Njagala kwebaza olw'obulungi bw'ekifo n'ebintu ebiriwo n'ebikolebwawo. Nze mpitibwa Mwami Kakande Dawe, ntuula nansana ku kyewamala era ndi musajja mulokole, nsabira ku worship house nansana n'omwami Wilson Bugende ye musumba wange. Mu bimu ku biki byenkola oba lwaki tuli wano ku Facom Center e Kabuwomero, tuzze oluvannyuma olw'okwegomba n'okuyaayaana okuvaako kye tusobola okufuuka. Mu mwaka gwa 2009 natandika obuweereza obw'okulabirira abaana abatalina buyambi, abaana abali abaana abatalina ayamba, abatalina bazadde baabwe. Olwaleero tuzze ne challenges nene. Ku mulundi guno Katonda n'abamwesigwa okunsisinkanya Mwami Yiga, oba oli awo si kumulengera bulengezi ne musinkana, n'abeera obujulizi gye tuli ku biki byakola, ku biki engeri gy'akyusizza eggwanga n'eggwanga liri mu kubenefiting okuyita mu ekyo kyakola. Kwali kuyaayaana kwange, Katonda n'akituusa, Mwami Yiga n'atukkiriza okujja. Olwaleero tuweereddwa nnyo omukisa nga Garden of God's Children okubanga tuzze. Obuweereza obwo bwe nkulembera oba bwe nkulira tebuli mu kanisa, buli wabweru w'ekkanisa ate era kusingira ddala buli ku mutima gwange. Tuyitibwa Garden of God's Children. Tusangibwa nansana ku kyewamala, ate tuna n'essomero. Twatandika essomero mu kukkiriza Katonda, lisangibwa Kabega mu Mityana District. Eyo nno gye tuva okubanga essaawa ya leero tuli Kabuwomero. Oboolyawo twandisabye oba nandisabye nti gavumenti singa eba esobola okufollowinga n'okumanya ebintu ne programu ezifaanagana bwe ziti, neetuteerangawo omukisa okuba nti tusobola naffe okwembulaisinga omukisa ogufaanana bwe guti, ne tugenda ne tuyiga skills ez'enjawulo. Kubanga ensonga lwaki tuzze wano si kulya migaati na kunywa mata, oboolyawo n'ebingi bye tunaatera okulya, naye tuzze okufuna knowledge omuntu asobola atya okubaawo, omuntu asobola otya okutandika n'akatono n'abeera somewhere. Twesunze okumanya omuyembe guvaamu ki, twesunze omucungwa guvaamu ki, bingi bye twesunze. Kale n'olw'ensonga eyo njagala kusaba abantu abatandiseewo, abantu abayimiriddewo, gavumenti n'okutwaliza awamu okutunuulira Mwami Yiga kyakola awamu naddala omutima gwakikoleramu, batugulirewo omukisa oboolyawo naffe tutandike okuyingira mu bintu ebifaanagana bwe bityo. Nyinza obutaba na capital ne nyinza okuba n'okuyaayaana, ng'okuyaayaana okwo Katonda ajja kuzimbulukusa kukole eky'amagezi. Ng'oboolyawo okuyaayaana kwe nnina ku lw'abaana bange, mbayita baana bange, sirina n'omugesera mwana wange, era bwe tuzze wano ndi sure nti byonna bye tugenda okuyiga tugenda biteeka mu nkola. Tuzze nno n'ebitabo ne peni tuzirina, tugenda kubanga tuyiga. Enkya neesunga nti mu myaka etaano okuva olwaleero alina emyaka 6 anaaba awezezza egiwera, oyo anaasobola okukozesa ettaka, anaasobola okuba omusajja omugagga, era anaasobola okuba ng'ayamba ng'agasa, eyo yonna gy'alibeera. Kale bwe gubadde ebigambo byange nga ndi wano ku Facom e Kabuwomero, ekigambo kyo kisufu e Kabuwomero okuva kyekyo. So tweyanza nnyo, tweyanzege eri mwenna abayinza otulaba n'otuwuliriza, tusaba nti leka Katonda bawe omukisa oboolyawo nga nammwe mukasukayo essaala zaffe ery'obulamu bwaffe kuba twetaganye essaala. Neyanziza neyanzeege muganda wange mukulu Kakande, amannya abampulira background, eddoboozi yange nze Mwami Yiga Patrick okuva mu Facom, ye Farming Consultant Management Company. Ano finga mu kampani yaffe tulina kye tuyita social responsibility. Tusalawo okuddiza abantu at least, ate tuliwaayo ki? Bayibuli egamba nti mbu abantu abamu bwe balituuka mu ggulu bagenda kugamba Katonda nti, Mukama munnange nno ffe twakolanga ebyamagero, abalwadde ne tubasabira ne bawona, n'abazibe b'amaaso bagasibamanyi. Ntiyirwa ate lwaki? Nti anti bwe nnali omusibe temwannambula, bwe nnali omulwadde temwajja kundaba ku kitanda, nti ate bwe nnabulwa ekyokulya temwangabirira,
Kardinali okabaga manno mugendere wala checho lwaki twenyigira okukola eriyo kye bayita social responsibility eriyo bitukwatako ebyawamu. That's why at least mu buli mwaka tufunayo abaana baffe abatalina mwasirizi. At least ne bajja wano. Nabo kuono ne balaba nti eriyo ebikola amakulu ne balema kubeera bubeezi abo bokka abaabagagga kuba bye bagenda mu bifo eby'ebbeeyi be balina obusobozi obwo. Okujja wano kusasula essente nnyingi kuba buli mutwe oguba guyingira wano ng'ono ojjawo at least 15,000 kati gooza abaana bano bonna twalibadde ne ssente mmeka ze twalibadde tubajjamu naye ate tebazirina. That's why we tukwatagana n'abantu nga mukulu Kakande ayina orphanage school alabirira abaana. Tusalawo tudize eggwanga lyaffe ku ekyo ekitono kye tulina si ffe bagagga mwekambabuulire kubanga abasajja abagagga gye bali balya ne basula n'okuyiwa ne bayiwa naye ne babanga tayinza kugamba nti kino oba kiri kyekyo lwaki ffe twalagirwa tusonyiwe n'okusonyiwa tusonyiwa aye ne tusonyiwa ne tutayogera nabe tusonyiye naye bwe kitono si kyekyo kyokka n'okuwaayo ne tugamba olunaku olumu tudize ku baana baffe. Mukulu Kakande njagala okubuuza abaana bano abali wano balimu eji ki? Abaana bano tulina okuvira ddala ku myaka 4 ne ku myaka 5 ne ku myaka 6 awamu ne myaka 13 ne 12 abaana betulina. Abaana bano jyoti okubafuna mu bafuna mutya? Abaana bano tubafuna okuva mu communities community like tulina abanaffe mu background wali abavubuka oba waliyo n'abami abalala abatasobodde kubeera wano abali ku community oba betwandise abakola awareness nti abatuukirira oba abatuuka mu community okusinga n'omwana asobola okubanga alina wasula ninga talina busobozi bwa school fees nga talina busobozi bwa kulya na kwambala kati abaana abo tubafuna ne tubawuliriza okuba mu basocial workers baffe finally ne tumala ne tubaleeta ku kitongole kyaffe ne tubawa education mulimu abatalina we basulira ddala nga tebalina taata ne maama nga taata ne maama yali story ne babula abo ne nfuuka taata era ne nfuuka maama era mwe bali n'abamusize nabo kati abaana abo tubafuna mu different way oluusi n'owuliranga obadde n'omuntu ku kyalo n'afa bamala okufa ng'omwana background ye gamba ne taata yafa ekyokubiri ne bamwegaana ne betwandibadde tuyita famire ye ne bagamba tuyo omwana baamwenda gindi kakati ogenda okulira omwana nga yakumala kugamba teri bangobye era banneegaanye sirina gwe mpita taata niwankubadde maama ng'alina option yeji either agende ku street oba anoonye obulamu obulala kati fawo garden of God's children weetandikira nekireetalinga omwana oyo neemufaako ku byonna oba oliawo nange nja kwogera nga mwamiyiga bw'agambye nti tetulina ssente naye olw'omutima n'okujjukira Katonda gy'atuyisizza y'ensonga lwaki twagala okufuuka obujulizi eri omulembe guno nti abaana bano bwe balikula baligamba nti singa segundi nandibadde sisobola okubeerawo era obaoliawo ne mu nsi ey'eggulu Katonda n'alyoka agaba omukisa omunene kubanga kino kye tukola obaoliawo kye nkola mu busobozi obutono ennyo tuli mu bigere bya Katonda byennyini ng'ekyawandikibwa mwami yiga ky'asomye nti bwe nali nnumu enjala temwampa kyakulya ate ne bwe nali nnoonya ekyokwambala temwampa kyakwambala so ku mulundi guno nasalawo ne mpaayo omutima gwange ne nsalawo okuwaayo omubiri gwange n'obulamu bwange ku lw'omwana ow'ekika afaanagana bw'atyo ekibuuzo kibadde nti mbafuna ntya mbafuna okuva mu angles ez'enjawulo okuva mu bizibu ebingi abaana bye bafeesinga mu myaka gyabwe. Neeyanziza neeyanzeege kakati naawo nga bwe mulengedde be baana baffe be mulengera abasobodde okuva gye bavudde abaana bawerako at least era waniino we mulaba tugi ye Facom Center e Kabuwomero mu Luweero District omunno mwe tutudde ku ziringanga kilomita 5 mu 8.59 okusobola okutuuka mu kifo kyaffe waniino. Ekinene gagadde era ekirimu ebintu bingi nnyo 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 bye tukoleramu ebyenjawulo nga research mu byobulimi mu kusomesa mu kuwa amagezi management tusobola okuyamba mu bintu ebyenjawulo ng'oli mu kulimako naye nga tosobola kubeerawo obanga oli bweru wa ggwanga kati nno bwe tutyo bwe tufunako kye tufunye ne tugaka tufisizeewo abaana baffe nga bana abatalina mwasirizi gw'oyinza okikakasewo blue band omusuula naye nti omwana ayinza okuva lwe baamuzaala n'aweza emyaka 20 oba 3 nga talyanga ku blue band sebo nno gwe toseka gwe munne weesiimye naye ekyo lowooza nga tonnaba kusuula mukebe guli gusegaddemu haafu nga tonnaba kuyiwa mmere
ateri yo mwana nga yebwa ajiria ko rwa manya ntine katonda muguru jali nenga ate gwe tola balanga na katonda nti jali muguru kuba buru bandi kya buli jojoli so checho lwache tuvayo abana bafona ko rumu wachiri ne tubanga tubalaga yo ne tufukako echenja wulo mukana nginga nkumaliza njagalo kusibola no kuva wano nine chibo nina chenjagalo gamba abantu bano njagalo badile mu amanyago obabulire jobera ne namba ye yesimu mbera nansana wewa wembera nga wenatandika bwenakula nga omwana bwakula yetakulira kati ndi nansana nenga nzalwa kabega ereyo je nateka primary school ku kyalo kya kwenyine kwenzalibwa nayenga mtude nansana manyaga ngenze manyaga ngenze kakande Darwin osabira wa sabira nansana ku worship house wa msumba woso ni bugende that's good awe sabira kati ni simu yangi zizo kwa ziri biri na yika nsokemu ya Airtel elaba wemu 07019836672 jibadde mu Luganda ampola 07090m98372 eyo boji kubango yagala tubo zako nga Garden of God's Children tujja kuba basanyu obo kukwaniriza oli wabaga nti abana abana bandetere mu lunaku lwa Christmas ye oyinza kabandetere mu Easter oyinza okubalisa ajja kusola kuwayo senaga balete ke wange nze ne mukyala wange tubafumbire ekijjulo banange eche kigambo kikulu nnyo mwete mumanye ebyange mubiwulira nnyo nga mwamiga nina testimony yange nene nnyo yes. Chofola bwenda abaana nga bano yes. Nga bali wano bali atwe batali wa mulimi banaba nalya wane kakati nsanyuse nnyo kukula bonna kulola ero bani nsigadde nze mwamiga Patrick okuva mu Facom lye ddoboozi lyowulira mu background era mbagala nnyo mbagalira ddala abaana baffebe babaana boolengera wano ye Facom Center nga bwe mbagambye nze nno nsigadde ku 0784 15 nkagamwemo obo tugoberere ku website ya fair www.facom.facomuganda.com facom eri facom ojuzeke ekigambo Uganda oba Facebook page ya Facom Uganda mwebale nnyo okutulaba okutugoberera n'okutuwuliriza tusigadde tuli ku Facom TV mukama abakuume mubere bulungi bye bye.